Esigali ya Uganda damu zilisamba za maulide geri sago bulimba agabu nyemi kutuja internet migata bantu agala ganti saba la muzi wa Uganda na abakulu abalala musige damu zi basi sinka nyomu kulembezi we gwanga muna NRM Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ngezi sinka neno yabade ya nkukutu. Mchuwandi kechifuru mizidwe sige damu zi abakulu begani dedale vyo kusisinka na mwami Yoweri Museveni. Wabula abakulu musige damu zibategeze za antichitufu ngenda kuzo mwezi kumyo mwezi guno bagenda ku makaga president Museveni Entebbe umakago wa president Entebbe na yenge nsonge ya batwala yoko ekweta abaku mukolo ogwo kulayiza omulamuzi omuggya Margaret Apinyi yalondeddwa okutuula ku kkooti enkulu. Esige damu zinateli tegeze zanti kumukolo ogu sabala muzalifonso winyidolo ya yanjulira President Museveni embali lila yesige damu zi yomuaka gwebye simbi ogu jia kumibili mwabili mkumubili abili mwebili nga wechilambi kidwa musige moteke lifuge sige damu zi. Omuogezu esige damu zi Solomon Muita ategeze zanti okulaiza omulamuzi yenna. Ilano okulamuzo omulamuzo ono okulaiza omulamuzo omuja Apinyi kyakolebwa mu lujjudde nga waliwo ne bannamawulire era tewali n'ekimu kyakolebwa mu nkukutu. Muita ategeezezza nti ng'ennaku z'omwezi 16 February omwaka guno Ssaabalamuzi Alfonso Winyidolo yeetabane ku mukolo ogw'okujjukira omugenzi Janani Luwumu ku mukolo ogwali mu makago ga President Entebbe nga kwolwo yayitibwa Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda era omukolo guno tegwali gwa nkukutu. Jebuvuddeko katono omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine yalumiriza Ssaabalamuzi wa Uganda Alfonso Winyidolo nga yakulembeddemu ttiimu ey'abalamuzi abawulira omusango gwe yawaabira mwami Museveni ogw'okubba obululu bwe nga Kyagulanyi yalumiriza Ssaabalamuzi okusisinkana President Yoweri Museveni nga n'omusango tegunnatandika kuwulirwa. Robert Kyagulanyi Ssentamu yalumiriza nti yalabako ne ku bifaananyi n'okuwuliriza ku maloboozi ag'enjawulo agalaganga Ssaabalamuzi Alfonso Winyidolo yaliko mu nsisinkano ne President Museveni mu bifo bingi ebitamanyiddwa. Ebyo nga biri bityo bannamateeka b'ekibiina kye NRM basabye bannakibiina kya National Unity Platform okwewala okutaataaganya omusango omukulembeze w'ekibiina kino Robert Kyagulanyi Ssentamu awakanyiza obuwanguzi bwa mwami Yoweri Museveni mu kulonda okwaliwo omwezi oguwedde. Kino kiddiridde Robert Kyagulanyi Ssentamu gye buvuddeko okutegeeza eggwanga nti singa abalamuzi abali mu mitambo gy'omusango gwe tebakola mirimu gyabwe mu bwesimbu yandiwalirizibwa okuggyayo omusango ogwo mu kkooti. Ebyo bwe bitakolebwe obujulizi bwaffe bwe bunaagaanibwa abalamuzi be na ddala Ssaabalamuzi bw'anaagenda maaso ngalaga kyekubiira tujja kuba tetulina option ndala okujjako okujja omusango gwaffe mu kkooti yaabwe ey'abantu omwenda tugutwale mu kkooti ey'abantu bonna bannayuganda. Lwaki bagambako era tukibagamba olwaleero nti essuubi lyaffe erisooka era erisembayo liri mu bannayuganda. The people of Uganda shall have the final say in the matters of their governance. Amyuka akulira ebyamateeka mu kibiina kye NRM Enoko Barata asinzidde ku kitebe kye NRM ku luguudo kya Dondo mu Kampala n'agamba nti okusaba kuno baakukoze ku lw'obulungi bw'enjuyi zombiriri eziri mu musango guno n'eggwanga lyonna okutwalira awamu. Ojjukira nga tetunagenda mu kkooti mwami Kyagulanyi yayogera n'abamawulire ne public n'ayogera nti bwe banaabanga tebamukkiriza kukola kuteekamu obujulizi obulala oba kukola kyayagala nti ensi tejja kulaba mirembe. Bwe kyaze mu kkooti era saidi zombi ne zikyadressinga omulamuzi omukulu owa Supreme Court naye yayogedde nti aa kkooti baalayira so omusango bajja kugusala bulungi ffenna tulina okugondera amateeka nga balooya naye si kirungi okubanga tuvumirira kkooti etali nayo engeri gye defending amu. Barata ategezeza nti ngaba namateeka awatali kweyawulamu mu njuyi ze bawagira mu misango egy'enjawulo kibakakatako okutaasa kkooti ku kiba kiyinza okugiremesa okola emirimu gyayo mu bwesimbu. Nga baroya tubeera bakozi ba kkooti okusooka nga tetunafuuka bakozi ba bakalayanti baffe so kyetuvanga defending a court yenyo anga court yo tenange lije defending atesobola kuja wano mawulire neetandika okwe defending atesobola kuteeka mu musango atesobola bamba fai abakozi bayo kyetubanga tuji defending so temukulaba okwaffe omusango gutambula bulungi gutambulira ku mateeka era kasatu goberera amateeka buli omwajja kuwoza kkooti neewa ensala yaayo okusinziira ku bujulizi obunaaba buweerebwa. Ng'abayizi ku mitendera egy'enjawulo beeteekerateekera ebibuuzo eby'akamalirizo abamu ku bakulira amasomero bekokodde obumu ku bukwakulizo obwabateekeddwako ekitongole ekivunaanyizibwa ku bibuuzo mu ggwanga ekya UNEB bagamba nti bugenda kunyigiriza nnyo amasomero gaabwe.
obumu kubukwa kulizo yunebu weyata deo mulimu echi abayizo kutule yuzo nga besu damabanga abayizo bakola amasomo ga science obuta koze sabi intubi ebimunga bakola amasomo aga practicals oba agoboleke nebirale bifanana ngebyo omutandi swesomero lya Mpigi Mixed Secondary School mu kibuga Mpigi Mustafa Nafumba Kikonyogo asinzidde ku mukolo ogw'okusabira abayizi ba siniya eyokuna n'eyomukaaga abagenda okutuula ebibuuzo ebyakamalirizo n'agamba nti obukwakulizo obwo naddala obukwata ku bikozesebwa mu masomo g'ebya sayansi bwakukosa amasomero mangi kubanga ebintu ebyo bya bbeeyi ng'amasomero agamu gandiremu okusasula okugula ebyetaago ebyo olwo abayizi ne bawunzika nga bafiiriddwa. Ekirwadde kyo kibi era kikosa buli muntu naye embeera ya UNEB gye yataddewo eya social distance bulijjo waliwo distancing gye yagala space eya mita emu n'ekitundu naye kati mita zibiri kintu kinene ku masomero naddala ng'agamu n'ebibiina oluusi ne halls ezikozesebwa tezimala. Ate bwe yatuuse ku kya practicals ku mbeera y'ogaana abaana okugabana ebikozesebwa waliwo obuzibu bunene nnyo kubanga ebyuma nga stop clock ebyuma nga ammeters ne voltmeters biri ku buseere kale buli mwana bw'abanga agenda kukozesa kiki ekyokka nga ye ng'omwana akozesa kiki ekka buli candidate kijja kuleeta obuzibu amasomero gajja kuba na busobozi bugula byuma ebyo ku sente mpitirivu kusooka abazadde bati bakola tebalina sente alina amasomero gennyini nnyini SOPs gatuteko sente nnyingi naye tulowooza nti mukuliziganya okulungi ne UNEB mu bimu ejja kuddiriza. Mustafa Nafumba era afalaasidde abayizi n'abasomesa beewalira eddala ebikola eby'okubba ebibuuzo olw'emitawaana gye bayinza okugwamu. Disitulikiti kadhi wa West Buganda Sheikh Karim Wadda asinzidde ku mukolo guno n'akuutira abayizi okukulembeza empisa n'obuntu bulamu mu buli nsonga yonna okubeera abawanguzi. Kyonna omuntu bw'abaayagala asobola okugamba otambula nga asoma okutalama kutambula omubiza kyakugamba otambula nga asoma gundi ajyama asoma ayogera nga asoma ekitegeeza omuntu okusoma kwe kyasooka okutwala ekikulu mpisa ebyo byonna bye bamugamba kubeera nga talina mpisa buli kyakola nga talina mpisa kijjawo obuyigirize bwe n'olwekyo mbasaba baana babe okubeera nga muli ba mpisa nungi. Ebyonga bikyali bityo bwana mukuru w'ekigo kya St. Matthias Mbilizi Parish mu district ya Rwengo Reverend Father Leonard Mukwaya asabye gavumenti okugulawo amasomero gonna n'abayisa bakyali wakabaddemu okusoma. Reverend Father Leonard Mukwaya asinzidde ku ssomero lya St. Joseph Mary Secondary School mu kibuga ky'Embilizi mu kusabira abayizi bagenda okutuula ebibuuzo byabwe byakamalirizo ebya siniya ey'okuna n'ey'omukaaga n'afalaasira abayizi okuteeka ebyo bibasomeseddwa mu nkola bayite bulungi ebibuuzo byabwe. Kale mbasaba abayizi abo basobole okwekwasa Omukama ate era abayizi bateekeko omwoyo ku ebyo bibasomeseddwa obudde buno bweyambise okulaba nti bye basomye ate baddamu bakola revision basobole okubiteeka ku mpapula zaabwe obudde obwo nga butuuse. Ate beeyambise nnyo abasomesa mu budde bonna kubadde obudde buzibu bwa COVID kizibu nnyo okusemberera omusomesa naye bagezeeko okubuuza ebyo byebatasobodde kutegeera mu kaseera kano okusobola okubitegeera obulungi. Omukulu w'essomero lya St. Joseph Mary Secondary School Dennis Musajja Kawa awanjagidde gavumenti okuzzaawo enkola ey'okusasulira abayizi mu masomero ag'obwannannyini aga siniya okutangira ng'abayizi okuwanduka mu masomero lukedde. Nsaba ne gavumenti okutwongeramu ku maanyi kubanga twafuna ekizibu nti abaana bayambibwako gavumenti naddala ba USE ate ssente ezo bwe yazisala ne kirabika nti abaana bangi tebasobodde kufuna mukisa gusoma kale nandikubidde gavumenti omulanga eyongere yeekube mu kifuba akasente ako ke bajja ku masomero ga private bakazize kalina omugaso mungi kubanga abaana bangi kati batudde olw'okuba tebakyalina buyambi ate tewali mwana wa gavumenti na wa private school bonna baana era baana ba ggwanga ffenna tusaavinga eggwanga lyerimu. Motoka lukulula na maguru kumi ebadde kubiyeke mwanyi ekutta omuliro ku luguudo emwanyi zona ne zifuuka muyonga. Akabenje kano kagudde ku luguudo lw'emityana mu kitoogo ky'omugamayanja okuliraana Buloba. Omusuubuzi nnyini mwanyi nsanyeewo Senta Mukerementi amanyiddwa nga Half London yategeezezza nti asobeddwa ekkane mu kibira kubanga ensimbi zonna ze yasubuddemu emwanyi ezo yazeewola mu bbanka. Natise emwanyi ku motoka maguru kumi n'eyabadde eri mu kutambula n'ekwata omuliro. Twagenze okukubira abazimya mmoto basanze mali yonna ezirise mu mpambula y'omuliro
kakati usina wa kutandikira ndi mumbera nzivu nnyo era simanyi na kya kukola simanyi na kya ngenda kukolera banka kuba banka sente za loni nebyokwogera byambuze nze nze byansobedde nebyokwogera mpulira byambuze. Ttiimu y'essaza Buddu ekubye ttiimu eyawamu ey'ekitundu ekyekyotera goolo 3 ku bwereere ekyotera mu kweteekerateekera oluzannya olwakamaliriza olw'empaka z'amasaza ga Buganda olunaabaawo ng'ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogujja ogwokusatu mu kisaawe kya St Mary's ekitende wakati wa Buddu ne Gomba. Goolo za Buddu ziteebeddwa Kavuma Marvin ateebyeko 2 ne Faruku Sekai ate nga kaakano Buddu yakuddamu okuzannya ne kilaabu ya Gaddafi FC eyo mu kibinja kya FUFA Big League ku Lwokuna lwa Sabiiti eno mu kisaawe kya Masaka Recreation Grounds ng'ate ku Sunday ejja baakuzannya ne Proline era ya FUFA Big League Masaka. Ssentebe wa ttiimu y'essaza Buddu Lutaaya Joseph asabye bannabuddu bonna okuwaayo kyonna kye balina eri ttiimu yaabwe okuwangula ekikopo eky'omwaka oguwedde 2020 era bategese ekijjulo ku Lwokuna olujja ng'ennaku z'omwezi 25 omwezi guno ku Front Page Hotel e Namasuba okusonderako ensimbi eza ttiimu eno. Mu mbeera y'emu Gomba ekubye ttiimu ya Bugobango goolo 7 ku bwereere mu kisaawe Kabula Soke. Ng'omupiira ogwakamalirizo tegunnazanyibwa waakusookawo omupiira ogw'okulwanira ekifo ekyokusatu wakati wa Busiro ne Bulemeezi. Ebyo nga bikyali bityo emipiira egizanyiddwamu mpaka za Premier League ebongereza West Ham United. West Ham United yekubye Tottenham Hotspur goro 2-1, Leicester City yekubye Aston Villa goro 2-1. Nga mu kiseera kino Arsenal etunka ne Manchester City bedde Arsenal goro emu ku bwereere. Olwo ku ssaawa nnyaayo ez'ekiro Manchester United egenda kuzuuzumba ne Newcastle. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Namunkanga ya magye ka Nigeria ebadde yakasitula ku kisaawe ewamatuse mu bwengula ne yerindigula ennume y'ekigwo abantu bonna 7 abagibaddemu ne bafiirawo. Amawulire gategeezezza nti namunkanga eno ebadde eva ku kisaawe kya Abuja Airport mu Nigeria ng'eyolekera ekibuga Minna wabula emu ku yinjini zaayo n'ekuba. Omugoba w'ennyonyi eno omuwangu ddala ategeezezza bakama be ku kisaawe nti yinjini ekubye era abakulu ne bamulagira akyuse akomewo mu kibuga Abuja. Abeerabiddeko n'agabwe ku kabenje kano bagamba nti omugoba w'ennyonyi eyo mu kulwana okw'amaanyi okukyuka ddeyo gy'ava ennyonyi yeewunzikidde ludda lumu n'egaana okutereera yogaayoga ku ddimwa.